Kyekinze ko wali ku Nina Rose Bambi wawaddemuko wali drop munnange wagezezzaako okuyimba oluyimba lwa Kiba Kalungi so se nentyamu neŋŋamba bannange mwana muwala ono ng'alina eddoboozi kuba nsose nenkompeyaringamu neŋŋamba bannange nenzoka nenfumiitirizaamu eddoboozi lya Kiba nerya Nina Rose neŋŋamba Nina Rose bannange nga watabbu ate watabbu muzibu kamala naye nga kansoke nkunozeeko katambi kasooke nkuwe oko owulire engeri gy'abadde kasooke nkuwekoko owulire engeri gy'abadde akolamu wali dop wali wonna Jika nti no Kiba Kalungi ono alina Bambi concert gyali mu kusetinga naye nga concert temwebasa ennaku zino munnange misana na kiro omwana abeera asetinga kye bayita wali wonna abeera atalaga kakati tulabyeko wali abaddeko ku maradio ag'enjawulo ku mativi ag'enjawulo kwegamba ali mu pushinga Bambi concert ye ebeere nga egenda kubeera ate kiriya wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yogi kakati nkute information ate ey'okulala munnange gwe alaba Jaminat Yogi information gye nkute ey'omuyimbi Spice Diana nga bwali mu kusatira munnange wali n'omuyimbi wali Kasayini Kusaasira Spice Diana agamba nti no Kasayini Kusaasira tiyantegese show ku lunaku lwe lumu n'olulwe juga nti no mwana muwala ono Spice Diana ategese concert ey'okwebaza ng'ennaku z'omwezi 10 omwaka ogujja January okitegeera naye nga tulabye abayimbi abamu wano e Uganda nga oli abatayagala amutegeko concert ku lunaku olwo katugeze nti for example kakati nga Spice Diana wagenda okubeera ne concert eno abatayagala kuwulirayo muntu yenna mulala yenna ategese ku lunaku lwe lumu n'olulwe munnange ate kiba kirabika nti nno abatajja kufuna abantu nti abantu bonna abaali gweredde ng'ewa Spice Diana beeyawuzaamu ne bagenda eri naye ng'ebyo byonna munnange ate byansi naye nga nze kyemmanyi nti nno ekyo oba okirekera Mukama Katonda kuba ye yamanya abantu b'ogenda ofuna n'oli abantu bagenda ofuna tekyetaagisa nnyo nga nze simanyi ku side yo naye nga bwekyo munnange omuyimbi ono Spice Diana kyaliko ate ali mu kusatira wali wonna gwe alaba Jaminat Yogi okay kakati nja kuba nkomawo mu maaso awo checking up